Buvidiyo nze mbulaba bumaze kati wiiki kumpi emu oba. Nasooka kulaba aka Muzeeyi Kapale, nendaba aka Mwami Kiko ne munne oyo Kirimaanyi, oyo omumpi ennyo oyo Madirati, nendaba aka Tata Saamu, nendaba aka oba Kabaata Kabaata, naye bonna nga buli omu akola vidiyo bali mu kulonda bijanjaalo, ng'akola vidiyo nga ennaku emutta. Nanyoleddwa kuba nange essaawa eno Pulezidenti musaasira, ebizibu abadde na bingi, kuba kati bino ebya coronavirus, anoonya ddagala, anoonya kawunga k'abantu abateesobola, bamasikiini n'abateesobola, abakadde n'abakyala ab'embuto, anoonya amata gaabwe, anoonya ntambula etambuza abasawo okubatwala mu byalo. So Pulezidenti kati ebintu ebimukutteko biki, naye obubaka bwabwe nabwo bwatuuse, naye ate buli obukya keeyongerako, keeyongerako, keeyongerako. Kati kyenzudde tekiri sustainable, tekiri nti tusobola okukimala mulundi gumu. Kyetaagisaamu obukugu, kubanga buli mwaka oba buli mwezi oba buli bbanga tunaaba tusabiriza Mwami Museveni atuwa emmere. So kiki kyentegeeza bato bange oba bakulu bange abo bamuzeeyi, nti ekiseera kituuse obeere ng'osobola okuyimba, ng'okola drama oba oli munakatemba, naye ng'osobola ogenda ku site n'okola ekipakasi. Yes, nze ennaku zino ngenda nenkola ekipakasi kubanga jimu bagijjawo, so ngenda nenkucapa ekipakasi. Era okuba muŋŋambye nti abagenyi bajja, neŋŋamba kanyambaleko ng'abagenyi, naye mbadde mu kipale kyange ekya maramu. So kyembakubiriza, nja kusaba gavumenti nga mpita mu minisitule y'abavubuka enoonyeyo ettaka oba enaafuna square mile emu, tuzimbeyo obuyumba obutonotono, then abayimbi babasalire esalireko ettaka, babagambe ayagala okulima. Kati nalabye Madirati alya bukupa, eh? Ndowooza era bwamuyimpiwaza n'okumuyimpi bwe bwamufuula omumpi obukupa. Nalabye ekika alya katunkuma, so singa babeera bamwerimidde tebajja mugula. Yes, tebajja kumugula. So nze kyenabadde ndowooza, kyenabadde njagala bakole, kyenabadde njagala bakole kyekyo. So tubafune we basobola okulima, asobola okulunda enkoko alunde, kubanga akatale bwekali mu Uganda, ate n'amakubo malungi, ne amasanyalaze tugayina, n'abagula enkoko n'amagi webali. So byebyo, naye abavubuka abo mbasaasidde nnyo. Ngenda kubaweereza ekyeggulo ekyaleero n'ekyenkya, naye kati tekiri sustainable olunaddako, kuba kati nalabye ennaku bambi. Kapale nagenze nemukyalira, namusanze nga alina abantu 100, naye nga bali kakiro k'ebijanjaalo kamu ke balonda, ekitegeeza bafumba ebijanjaalo ne bateekamu supu ne bawuta supu, kubanga ebijanjaalo kiro emu ku bantu 100, buli omu agenda kulyako empeke meka? Ate nga omanyi omululu gwa Kapale, tasobola kubaleka nga taliddeemu alisi. Abagamba, "Nze ni mulwadde, kampuute ebiwerako," n'alya ebijanjaalo bene baana ne balya supu. So byebyo. So nkubira omulanga mwenna abasobola okubaddukirira abanakatemba abo, mubadduukirire, kubanga bo we balya ennimiro yaabwe ebadde theatre, ennimiro yaabwe ebadde bbaala, ennimiro yaabwe ebadde ebivulu bye tubawa, ne kati ennimiro eyo yaggalwawo. So abasobola mwena okubaako nekyemubakolera, mubakolere. Musobola okuntuukirira oba okunoonya Kiko abali side z'emukono eyo, ne munoonya Madirati mu side z'ekira. Kapala ali Matuga, otuuka ematuga nolaba wa boda nogamba tawaliwo Kapale, MC Kapale, buli omu amanyiwo. Waliwo Kabaata, waliwo Tata Saamu, waliwo Maureen and bangi.